It is the final channel. Zanel alongside SPV Graphics. Of course, no mkutu gafe gulio kwa AfCloud. Story liwoka tiatambla kushosho media ya mwana mulenzi Kileva J ne Dr. Jose Chameleon. Badona ababili ba Uganda, bagata batata, batata babwe ba Uganda, eranga. Omukulu, amanjiki duanga Kileva J bamuita muonge Gerard. Yabeerake wa Chameleon, era mzee mayanja na amuwele dako, je yasoma kunagalama Islamic we, yakoma kusoma kwe, ebintu ebimuonone kako. Nada muziki. Basinka nye kukomedi store. Na yatuli ya kamiyo na mugamba nze bulijempita. Baga amba wandoga. Jukira, Kileva J ya imbi langa dalanga Chameleon. Eredo bozi ingali ero. Ero limara kwa Kileva J manzi wa anani weruaji. Buliomu ya liyama njido kitakati avode mchisawe choku imba. Kubo mwano omopia ze. Neba na abasa tu bebe cool Bobby Wine Chameleon. Bakute industry yoku imba. Okumare miaka habili plus. Paka buliomu atandiso kwe yanti. Bobby Wine wae. Kangendeko mbio ufuzi. Abebe kuri ya chali nyomu kuyimba na era na eta ina competition waya gali dewate era tewali nyamu vuganya Chameleon na ye alabi kayolekera bya ufuzi kuwaya gala kubela road mayor we chivuga Kampala katukuwe kudobozi ya mkulu Kileva Jenga abulira Chameleon ntio waye nze buli jembi tabangamba gwe wandoga adeke yonatika itakabanga amba kona Chameleon ya kuruga Chameleon ya kuruga wati nebo samwe chitufu kamila mana yongere chichangu nenga wa mganda wa mbiya yongete kunyiga mwana sato kuna mwana. Kileva J gamba itachogera ngako bantu bebachogera anti neba wa interviews era bamaliriza bayogedde ekyo nga tebogera mazima paka omukisa guno yagufunye okudamu okusisinkana mukulu we Chameleon Joseph Mayanja agenda okubeera road mayor w'ekibuga Kampala 221 bwetusuubira kuba naye kyayagala tetulina nnyo kyabagamba ku mboozi eno okujjako nti Kileva J abadde abonaabona ebbanga awo eririwo eriyiseewo paka omukulu SB4 YouTube channel nayo eryoko ku internet ekolawo yagenda namukolako interview yendowooza nti yemuguliddewo emikisa emipya gino gye mulabanga kati ayimbyeko ku comedy store Chameleon gye yamusanze comedy store Alex Mwanji yagitegeka nga eno Chameleon yawulira nti Kileva J ajja kuyimba tusalawo ajje alabe ku mutowe ddala akyalinamu kuba Chameleon agamba tamulabangako ng'ayimba gwe gwasoose ogwo era namugamba nti Saidi jakute ya katonda Kileva J manyi alokoka yeyo yenyini entufu. Kileva J yagamba kyasinga okumisinga gwe mukwano gwali Mayanja family kubabo bamubeererawo nga muto nga kati amaze banga nga tabalabanga abonabona n'omuziki n'embeera y'ensinga kye yesunga kwe kuddamu balabako alabo basobola okuddamu okusanyuka ng'omuntu. Olwedi nange njayo ogendayo kaseera kanji nga njawukana ndi mu mirembo ye family zintawo ne music atawanya nga sina bwe nsobola kikwasaganya. It is the final channel, Zanel alongside SPV Graphics. Of course, no mkutu gafe gulio ga AfCloud. App jofu na noteka kusimu yonofu na maulire go nago na agadi ya Uganda. Zanel alongside SPV Graphics, we out.